siri mukwata dasi oli ku kamera. Ate njogere ki? Ndi mukubuuza. Mbozi cheze ezita makanga za kumiziga ku neiba. Kumiziga ogetubeera. Abantu banyumye mbozi n'obulya nti mbozi yagende. Ono ayogera kino amakanga agundi gayo noneka olw'ebigambo by'okumizigo. Munnange nze sitera kubeera ku muzigo. Tolina ky'owulira nakyo. Nze oluvaayo ku makya wange ne nzija wano. Tolina ky'owulira kibeereyo. Sirina. Sirina kye mpulira. Bakuyitani gwe mama. Nze bampita Ticha Ticha.